bani betu attractinga. Nacho. Chikulu nyo kubanga oyinzo looza nti oli mulungi nyo na yenga obubibo bwebusika abantu abo. Nti no, kangereze. Bwebusika abantu abo bakole nawe bibi. Kangereze. Sikola nawe bibi. Anti kakati ya kangereze. Omuntu omubi anti so sobolo sanga enjuki kuchimulinga nyingi. Then, no sanga nenso. Mwena mwanso bende. Okay. Zezange kanzize mukabaya. So, abantu wano bwe attractinga chikulu nyo. Bosanga enjuki nga ziri kuchimuli. Echo chirunji. Bosanga ensowera weziri nga nyingi waliwo obubi obuliwo. So oino kwegendeza chicho attractinze. There are women who attract many men because they are siru. They are easy to manipulate. They are easy to play with. Nga omukazi ali proud amanyicha ali tagenda ku attractinga mo men. Kubanga society jali mbweberi mwa basajja nga basiru. Omuwalo na ali proud ayinzo lowoza adibye na yenga tadibye. Abantu baino sikiriza sibebo. Ne waba wono omuwala dofe. Yeah? Gwabaita dofe. Gwabaita dofe. Na yenga in actual sense. No, nga dofe byaddala. Dofe yaliwa. Ye muwalo omusiru nga bulimu amukwana asobola okukiriza. Oya asobola okuattractinga buli nsowera.